gwe full figure. Full figure, owulira bulungi. Nzija mu bigambo byo. Nzija mu nonsense wo. Omaze banga dene ng'oteeka mu nonsense wo. Olw'okuba nsirika, it doesn't mean nti I am stupid, I cannot say anything. Omuntu okusirika tekitegeeza mutena kyasobola kwogera. Okiwulira? Nkolagana naye emirundi emeka. Lwaki onteeka mu mpala naazo? Bw'oba olina obuzibu bwonna abantu, beena buzibu bwonna bantu. Nerekera okukozesa erinnya lyange ng'oteekateekawo bisitoole oyogeraogera na gwe nkolaganye naye emirundi emeka. Era nkolaganyeeko naawe muki? Naye ogenda maaso onteekateeka mu biboziboozi mu biboziboozi. Nkukubira essimu emirundi emeka? Njagala okebere mu ssimu yo. Ondage emirundi gwe gye nkukubira nze. Okimanyi bulungi nti I don't want to associate with you. Olw'embeera zo kubanga sisobola. I'm not vulgar like you. Ne lwaki onteeka mu bisitolesitole byo? Nsirika nenkuleka n'oyogera kino n'oyogera kiri full figure. Bamizija mu bintu byo. I'm not that kind of a person. Nze siri wa kaliba zeze ziri awe ziwogana wogana. Please. Okiwulira? I respect my image. I respect myself. Nawe ogeddeko naawe nze. Nze nsobola okukubira nti bannange nyamba kino gwe nze. Obyogedde ebbanga ddene nga weesoma namuwadde kiggwe na ky'osobola okumpa. Nze nsobola okukubira nti mpa kino. Okimanyi bulungi sikuwaana ate sikuvuma. Wabula nkuleka bulesi. Okiwulidde? Nkuleka bulesi. Because sisobola nze kusobola mbeera zo. I'm a different person. Vva ku bantu. Oba byetukola bino ebya ddo to ddo oba byakulumye. Please. Naye oli ku bantu oyogera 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 kino oyogera kiri. Yenze mu bbanga lya myezi ebiri nakulabyeko nga nakusangawa. Njagala obale emyezi ebiri. Kuba nayo nasembayo kulaba ndabika nakulengera bulengezi. Bale emyezi ebiri. Oba nali nkulabyeko mu myezi ebiri. Naye oli awo simanyi big eyes simanyi please. Ndeka. Ndeka. Nzija mu bisitole byo. Okiwulidde? Respect me. Ndaba bulabi. Just ndaba bulabi. Okitegedde? Bw'oba oyagala ombuuzaako. Bw'oba tuyagala era tombuuzaako. I don't have any problem with that. Naye osusizza okugamba munamulobingidde ng'ondombingira waggwe. Okitegedde? Ate ozengu obyogera yogera just because I keep quiet. Okiwulira? Oli mugamba namulobingi dengondo obingira sente kiggwe. Please nzija mu ebyo ebintu byo. Okitegedde? Gw'ondaba bulabi waneeno. Okitegedde? Maybe you see that oba nti oba you just seeing me as a young boy. Please, I'm not a young boy. I am a man and I am a parent. Okitegedde? Gwe tondabira awo n'olowooza mbu olw'okuba nti you just say things n'ensirika. Togezaako kukozesa advantage y'okusirika kwange nga chansi y'okubeera ng'onjogerako buli kimu nga you're accusing me, you are tagging me on so many things. Stop tagging me in your issues. Stop tagging my name. I have never tagged your name anywhere. Lekera okutaginga erinnya lyange, it's too much. Okitegeera? Watandika mabega? Busimanyi sente onteeka mu bintu byo. Simanyi namuwadde sente, simanyi namuyambye. Gwe ng'ompa sente kiggwe? Nzija mu propaganda wo naawe. No, nzija mu propaganda wo. Ndeka nkole byenkola. Okiwulira? Naye wenna you are all around the place. Oyogera kiki ekyakulumye? Okitegedde? Bw'oba tiwabadde ku bantu bakola ddo to ddo nga toliiko. Whose problem is that? Whose problem? Whose problem?
na hiyo li mkuluwa, noli mkugiru, li mkugiru da abantu wana, abali mugundi ya, abantu abakuba campaign, you are dying. Ochitege, ruacho ruana, ruacho ruanyisa abantu wako lebi into every positive. Eh? Why always on the negative side on everything? Ruachi gobera ku negative side on everything. Oteka abantu mu bintu byo, you are tagging people in your, it's too much. Wewe chitiwa, respect yourself. Respect yourself. Za mkusoko kumanyanga nkuli ya bullies na liku respectinga nyo. Nyo nyo nga nku respectinga. Ochulida. Kumanga nkuli ya bullies. Na hii, I'm always disappointed. Ochitegira. Hira chimanyi na awo chimanyi. I don't call you. I don't call you. I don't look for you. Sikunonya. I don't. But lokubanti, if you do it today na sirika, sokati ochifude routine. Eh, ochifude routine. Ntiburu agalo gamba to say something or kumanyira or kuteka mu bintu byo. Please stop. Nkuogira kwa nunempuli achinkola bubi. Okukuogira ko. Chinkola bubi okukuogira ko. Kubochman sikuogira ko. Sikuwana te sikuvuma. Ochuhulira. Na ye osuse is too much. Vayo. Nogera ogera notaga ku bantu ebintu smale gundi afunye sente gundi amwade sente ate gundi na sente smanye gundi hu ani achitege afunye sente ate gundi smanze muyambi sagamba smanya atansa ba sente smanye hu oli ku bantu no please no please njagalo bali guno mwaka nakakubira simu meka. Chulid, atolu waze na semba diyo kulaba. Wagu wa semba diyo kundaba. Mulekira wakua galo kwete kamu kalibazawa antu, na mula ganti mukula gana nyonyo na vo. We have images to protect. Gubato chafayo about your image, that's you. We have images to protect, we have names to protect. We are respected people. Wachitegira. Never forget that. Mugira ne mwera bira. Mugira ne mwera bira. Ntibo tulako olomu no muntu samoya. Nuluza nti aja ano please. Watu chafayo ku image yo. That's you. We are not all like that. We come from families. And respected families. We have relatives. Uchitegira. We have children. Nee stop, stop, mvako. Wesibie kubebe kulu, omusajio mwesibieko, ochulira. Gomanyibi akolo solo bikola. Omusajio mwesibieko, omutimu mwobi guachi. Omusajio babako ze chintu, echiri positive. Luwacha temwe muli ya bubi, ochitege, ovunze bintu biakola, for what now? Ogina kufuna chi. Omusajja omwesibyeko man gwene ekola ebibyo okitegedde baako byokola nawe ebibyo ebirala okitegeera gwani gw'owuliddeyo akulagana ne bebe kulu ng'akaaba ani gw'owuliddeyo ani gw'owuliddeyo oba munoonya information mujje mugitubuuze mujje mu bulungi okitegedde if you want to know something come and ask we shall tell you. Ochitegira abantu bonna obesibyeko buli muntu ali mu buli muntu ali mukunonya akaluka muzeyi n'omuli bubi okiwulira lwacho lwoza nti gwe mulungi omu ku buli kimu lwacho lwoza nti buli kimu ina kuba involved. Who told you that? Gwani ya government you have to be involved in everything obantu ina kuba part of. Who told you that? No siwe bibira
Siwe bibera. Siwe bibera. Oli awo. Olwa na chimu kwa ula bantu. Olwa chulwa no kwa ula bantu. Olwa na kutuwa ula. Katibuwe ula bantu nga wali wamu. Oli labubi. Olwa chobera wangu ya gala kwa ula bantu. Shulira. Kati fena bali kudotu do. Oli uyagala otukuba ganye tuwe kube. Oteka we bigambo. Wachitegede tuwe kube. Oli uyagala tuwa ukane. Zenda bange mission joliko. Kwa ula bantu. Rwacho rumwa. Kubintu ebirungi ate gwe nebikuluma bulumi. Why? Kwe jovude, onjogereko, sina kulabako, sina yogerako nawe. Na yontade movie story. For what now? Ofuna mochi na ye. Ofuna mochi.